Ani? Mulima resho. Mulima. Njadde kwa tampola mpola. Yeye ali nyali yangu nyo. Ebaga le tunamala fina nja kuba ntegira bulungi kubanga kangende ne resource. Ataba kuzala nyabo. Abanja. Bamuita, nani wangi bamuita, najuka Josephine. Tata ange bamuita wanyama. Wario kozeke wantu wanda? Nani kozeweoko? Kasubira oli muntu mulungi. Ndi muntu mulungi sina buzibu. Okujjako kyenda byewo nti simanyi wakinaakuyisa bubi. Wakinaabeera kitya? Koze wano tulina amateeka ga wano mukwano. Bw'oba osobodde ogagoberera osanga tujja sulubeera ffenna. Kati ng'ennyambala. Nandyetaaze engoye z'onoobozi nazo zibeere mu nsawo yo. Tufuneyo ku ngoye ezinasobola okwambala wano. Kubanga saagala nnyo kwambala nga omusalankwawa. Sati ya bituli-tuli, sima yobe wa design yenye nyambala ya abana benda kuze. Mini, bupale. Nadi aga denga wonsaze nyambala de mgo ya mbaka aga ngele kwa wani.